Echo kisusse. Ente de richali motoka ku motoka. Bandi banga balina wenge liendala. Ngajimuwatia. Bigambo by'abantu abalina fitina. Abalina obukyayi ku mutima. Kamba icho kwewe ya kumafina tani kugawe motoka mutanda ya Buganda. Nagamu motoka bili. Naziba hili wa mundo zebisele yumiru ni nga tano. Mungula ya edwe Simba. Nagami ya motoka sepi. Na hili omukozi wange nga nkole ili mimo kumali miaka kuminitayo. Na mungu hili motoka nga jesti ya Buganda mfuzi na agenda. Na hako na chaya gana. E motoka chiche chintuwe chili ya wotu omutu. Wawa mungu hili motoka bamu wade ulamu. Ne olw'okubanga Katonda yatonda sebo oba nnyabo gwalengera eyo nti yatonda emitima gino eminaafu si ku bantu nti basomesa ekyane eggulo ne mbagamba lw'olimanya nti omuntu mubi gy'oli lw'olifuna ekirungi lw'olimanya nti omuntu kwega mubi nnyo gy'oli ate ng'ofunye ekibi kwegamba bali awo tebategeerekeka ki kye baagala. Bali awo omuntu tosobola mutegera ne wobofa. Boba kimanyi mu butonde nti omuntu talina kugabira muntu, talina kuyamba muntu, talina kuwa muntu. Buli lwamu aba alina kyamwagalako, buli lwamu aba amukwana, buli lwamu kati bagenze okulaba n'akabati ke bakoze amenye SB4 muyita mutabani. Nti aa, tekimala. Tumuyingire mu makage, anteira, SB4 ino mukazi Dubai. Omuntu wavira yuna atandika okubeera ku muntu. A gwamanya atamuina ako musango atamuina ako tabu what about you gwabantu abakuliranye bakwagaliza ekyo kyoyina okufuna oba wenonyi bwe bakugwira olugoye olulungi mukwano gwe yasiima bwe bakugulira akamoto kako koyina abantu basiima oba yali entabiro y'okugwa odde mabega Katiesi before banga taina security, taina Katonda, taina manyuga Maama Fina. Olubaba gena mwogera ika we. Nchibaga amencha nekulu. Nchiwegende leze kisori chiba ito omuntu. Omuntu ayagala yafuke nti akumanyi, akutegera, nenga chita kutegera nkubu chaba au. Mukama Katonda bankumi.